Holy Spirit moment. Holy Spirit moment, and I'm going to be with you all the time together early every Sunday. Hallelujah, hallelujah. One thank God so much for this morning. Twebaza Katonda, atuwadde omwezi omulala, omwezi gwa October. Twebaza Mukama olw'ebyo yakoze mu September. Era tugulumiza Katonda nti tulina obujulizi obw'amaanyi. Holy Spirit moment ekoze ebyamagero, tufunye amasimu olw'abantu Mukama baakoledde ebyamagero. Temwerabira nti tulina ne programu yaffe ku Radio Star. Saa mwenda buli wakuna, saa mwenda ez'okumakya mpaka kumi. Tusabamu naawe era Mukama akole ebyamaanyi. Olwo counseling ebeera ya lwakuna ku makya essaawa nnya mpaka munaana. Era tubeera ne counseling ku lwokutaano essaawa nnya mpaka munaana. Era nga bwewakola ku Sande oluva ku studio, oluva mu radio za mu studio za Star TV, tubalinze ku My People Worship Center Entebbe service etandika ssaawa nnya mpaka ssaawa musanvu. So we thank God so much once again. I do this for you. Ozukusabadde yebase. Gamba mama nti mama zukuka, Holy Spirit moment etuse ku TV za ku Star TV. Azukusa omulwadde, tugenda kuba tusabira abalwadde, abaana mbazukuse kubanga waliwo abagenda okukola olunaku lwaleero nga beetaaga okufuna omukisa okutandika n'emmisa y'okumakya ne saaviisi y'okumakya n'omwoyo omutukuvu kumakya. So mubazukuse mbagambe Holy Spirit moment etandise. My name is Grace Kabuye. Nsumbe kanisa My People Worship Center Entebbe, Lunyo, Ovira mu Ntebe Town ku Umeme Stage. Nobagamba ngenda Lunyo. Let's pray. Father, in the name of Jesus, njala kukwebaza ayi Mukama omukisa gw'ompadde okwogereja abantu bo. Mukama okozesa abantu ng'ebibya ebika amafuta. Ompadde amafuta okusabira abalwadde, ompadde amafuta okusabira abantu abalina amabanja, abalina ebizibu n'ebisumulukuka, abagala obufumbo, abalemereddwa. N'olwaleero mpadde ekigambo ng'okifuseeko amafuta go ekigenda okusumula abantu bo. Mukama, abantu bo basumula olwaleero, weebale Yesu kubanga okikoze. Gamba nti amiina. Haleluya. Eyo mu nnyumba kye mba ngambye namwe mukiddamu, era tukkiriza Katonda akola eby'amaanyi. Olwaleero nnyina obubaka butono nnyo, omwoyo omutukuvu bw'atadde ku mutima gwange, era bwe ngenda okwogera eri Uganda na East Africa n'ensi yonna abalaba Star FM, Star TV. Njala obeere ng'owuli obubaka Mukama bw'atuwadde olwaleero. Obubaka olwaleero bugamba the power of revelation, amaanyi agali mu kubikkulirwa. Therefore, I'm going to read the book of Revelation. Tugenda kusoma ekitabo kya okubikkulirwa. Tugenda kusoma essuula esooka n'essuula eyokusatu. Mwengenda okuba nga mbuulira. Mukama waffe bazibwe. Haleluya, haleluya. I am so excited kubanga Katonda atandise okukola ebyamagero. Entebbe tulina ebyamagero, ku ssimu tuwulidde ebyamagero, ku rediyo ku lwokuna tulina abantu abawonyezebwa abaateebwa. Ku ssaawa mwenda nkugambye, ssaawa mwenda mpaka kumi tubeera ku rediyo Star FM 87.5. Ate buli lwa Sande ku makya ssaawa 12 tubeera kwa Holy Spirit moment ku Star TV nga bw'otandisa okutulaba. Tulabye Katonda akola ebyamaanyi, era n'olwaleero nnyina obubaka Mukama bw'ampadde bwe ŋŋenda okukuwa. Bayibuli egamba okubikkulirwa essuula esooka, ngenda kusoma olunyiriro olusooka n'olunyiriro olw'ekkumi. Bayibuli egamba bw'eti nti okubikkulirwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo, Katonda kwe yamuwa okulaga eri abaweereza be. Gamba nti abaweereza be. Haleluya. Things must shortly take place. Mbwe ebinaatera okubaawo. Abooluganda, ngenda kukubuulira nti obulamu bwaffe okukyusibwa weetaaga amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu gamala okutwambala, Mukama atandika okutubikkulirwa. Mukama atandika okutubikkulirwa, otandika okutegeera Katonda gwe ng'omuntu. Era ennaku zino mbadde neebuuza, abantu abatalina Yesu banaabaawo batya mweno Uganda? Banaabaawo batya mweno ensi? Abooluganda, ensi etabuse. Ensi omuntu yenna atalina Katonda, I don't know how they are going to survive. Simanyi nga gye bagenda okubaawo. Number one, bw'obeera ne Katonda obeera n'okubikkulirwa okw'enjawulo. Ebintu tobiraba ng'abantu abalala bwe babiraba. Bw'obeera ne Katonda oyambala amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Gamba nti neetaaga amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Haleluya. Ago ge maanyi agakuwa okubikkulirwa n'olaba ebintu abalala bwe batalaba.
Mukama afe baziwe. Kati Bayibuli egamba, okubikulya kwa mukama afe Yesu. Katonda kweyamua, eriaba weleza. Things which must shortly take place. Ebe binatele okubawo. Omuntu yenna bobo tambula mumanya gomo yomutufu. Tewali kintu kikwata by accident. Tosobola kukola investment mu business ne kufaako. Tosobola kulemererwa olw'amalogo n'emizimu gy'ekika. Kubanga omwoyo omutukuvu atandika okubikulira ebintu ebigenda okubaawo. Era ndagulanga nabbi wa Mukama. Wiiki eno n'omwezi guno Mukama agenda kuwa okubikulira okw'enjawulo. Gamba nti oyo yenze. Haleluya. Kye weetaaga mu bulamu bwo. You need a revelation. Weetaaga okubikulirwa. Gw'ogenda okuteeka business. Wogenda okuteeka obuweereza, essomero mw'otwala abaana, gy'ogenda okutambulira, mikwano gyo, obadde okimanyi, waliwo abantu, ng'ekisinza okutulemesa okugenda mu maaso, is the people we associate with, abantu b'otambula nabo. Katosobola bamanya, ng'owulira amawulire, ng'owulira eŋŋambo, weetaaga Mukama n'akuwa omwoyo, n'akubikkulira abantu abo, era mu linnya lya Yesu guno omwezi ogwa October. Bwati wayogera Mukama emikwano egitagugasa Mukama agenda gikubikulira era gyonna gikuvaako mu linnya lya Yesu. Gamba nti gigenda. Emikwano egitagasa, emikwano egikusibye, emikwano egikwata ebibyo. Waliwo abantu abaliko ebipali nga buli wabeera emirimu gyesiba, buli wabeera obugabizi bwesiba. Abo abantu bava mu nnyumba yo, bava mu bulamu bwo, bava mu bizinensi yo, bava mu makubo go. Mukama agenda kugattaka abantu ab'omukisa. Gamba nti oyo yenze. Naye abantu abo n'ebintu ebyo byetaaga okubikulira kwa Mukama waffe Yesu okujja mu bulamu bwaffe. Haleluya. Kyavudde agamba okubikulira kwa Mukama waffe Yesu Kristo Katonda kweyamua eri abaweereza. Katonda yagaba okubikulirwa naye akuwa Mukama waffe Yesu Kristo. Kati Yesu Kristo ate yatuwa omwoyo omutukuvu nga bwe ŋŋenda okulaga olunaku lwaleero. Esula yo verse 10 olunyo lw'ekkumi Bayibuli yeewuunyisa. Bayibuli gamba nti nze Yokaana. Yokaana agamba nze Yokaana muganda wammwe. Nze Yokaana gwe mumanya obulungi eyatwalibwa ku lusozi nali ndyeyo ku lunaku lwa Mukama. Nze Yokaana gwe mwekakasa. Abooluganda Katonda bw'abaana ayimusa omuntu tagenda mujja mu America akuyimusiza ddala we baakunyomera. Mukama waffe baziwe. Katonda bw'aba agenda kukola mu kika alondayo yabadde ayasenku, alondayo yabadde yalemererwa. Katonda naawe anaatera okufukako amafuta akwambaza okubikkulirwa, akuyuka omwoyo omutukuvu, abantu bagenda kulaba Mukama ng'akuyimusiza. Gamba nti oyo yenze. Bizinensi yo Mukama agenda giwa kwa omwoyo omutukuvu. Obadde olaba ng'amasama makalu, obadde olaba ng'odda mabega, naye ka nkubuulire, omwoyo omutukuvu yeegatta ku muntu, omwoyo omutukuvu yeegatta ku bizinensi, omwoyo omutukuvu yeegatta ku mbeera. Embeera eteeka, ebintu bikyuka, kubanga omwoyo omutukuvu agaba obulamu. Let me tell you, religion kills and the spirit gives life. Eddiini etta, omwoyo omutukuvu agaba bulamu. Nange nangira omulamu omwoyo w'obulamu mu maka gammwe, nangira omwoyo w'obulamu mu mamotoka gammwe, nangira omwoyo w'obulamu mu bizinesi zammwe, nangira omwoyo w'obulamu mu abatunda amataka nga geesiba. Byonna by'otunda bigenda kutambula. Abadde atambula mu bulamu bw'amabanja, nangira omwoyo w'obulamu. Because the Bible says, Bayibuli egambye olunyolo lw'ekkumi nti I was in the spirit, nali mu mwoyo ku lunaku lwa Mukama ne mpulira emabega wange eddoboozi ddene nga liringa ekkondeere. Gamba nti nali mu mwoyo. Haleluya. Omuntu Bayibuli egamba nali mu mwoyo ku lunaku lwa Mukama ne mpulira emabega wange eddoboozi eddene nga liringa ekkondeere. Kati omuntu yenna bw'abeera mu mwoyo talaba ng'abalabe balaba. Omuntu bw'abeera mu mwoyo tatunula ng'abalabe batunula. Omuntu bw'abeera mu mwoyo newankubadde ng'olaba ndwadde, ye Katonda alaba bulamu. Mukama waffe baziwe. Ky'ova olaba nze I move in the spirit in this country. I want to declare and tell you, Uganda is for Jesus. I see prosperity in Uganda. I see blessings in Uganda. Let me tell you, abafu abapapa tunaatera okwejoyinga mu Uganda. Uganda tutuuse ku season abantu we bagenda okweyagira muli n'eggwanga. Naye si lwa amaanyi, si lwa buyinza, olw'omwoyo wa Katonda. Gamba neetaaga omwoyo wa Mukama
Kubanga botabene na moyo wa mukama togenda kulaba katonda ngabala bali ne gwanga obadde okimanyi. Haleluya, waluwo obugagga, waluwo abantu mukama batandise okufuka amafuta mu Uganda nga babadde tebamanyiddwa. Waluwo businesses, waluwo new initiatives, waluwo enkola empya, waluwo abawala abadde tebafumbirwa bagenda kufumbirwa, marriage zigenda kuterera mu Uganda. Obadde okimanyi abantu bagenda kukola ebintu nga bitambula. Kati nze njogera kubanga mbiraba mu nsi ey'omwoyo era nangira togenda kufa nga tonalaba bulungi bwa mukama. Gamba nti sigenda kufa nga sinalaba bulungi bwa mukama. Kankubuulire eddogo lirimba togenda kufa, oyo sirima alimba togenda kufa, endwadde erimba togenda kufa. Uganda tutuuse ku makungula. Haleluya, I want to be joyful. Njala weyagale. Omwezi gwa October bwati bwayogera mukama, ebyalimye Septemba ogenda bikwatako. Gamba nti oyo yenze. Ebyalema abalala ogenda bikwatako. Gamba nti oyo yenze. Mpulira amafuta kubanga Bible gamba I was in the spirit. That says John, nali mu mwoyo. Omuntu abeera mu mwoyo alaba differently. Haleluya. Nze sikulaba ngala we balaba. Ndaba omukazi ow'amaanyi. Ndaba omusajja ow'amaanyi. Oba abalala bagambye walemererwa. Omwoyo mutukuvu agamba togenda kulemererwa. Oli w'amaanyi. Mukama afe bazibwe. Nali mu mwoyo ku lunaku lwa mukama. Yokana agamba nali mu mwoyo ku lunaku lwa mukama. Nempulira eddoboozi emabega wange nga ly'amaanyi nga lyogera ng'ekkondeere. Omuntu yekka ali mu mwoyo yasobola okulya eddoboozi lya mukama. Abamu muli mukunda bakati mwasuze n'agalooto naye ebirooto tobitegeera. Kankubuulire, omuntu bw'atambulira mu mwoyo otandika okutegeera mukama by'ayogera. Obadde okimanyi your dreams carry a great message. Ebirooto byo birina obubaka bunene nnyo. Era wansana lukamia and do vision interpretations. Ebirooto n'okwolesebwa. Kyova olaba mu kansolingi ku lwokuna ne ku lwokutaano mu chaachi abantu baleeta ebirooto byabwe. Abantu baleeta passipooti zaabwe, baleeta ebyapa byabwe, baleeta ebyenyi byabwe ne tubasabira. Abaddeko ebisiraani ne batwala omukisa. Kubanga omuntu bw'abeera mu mwoyo talaba ng'abalala bwe balaba. Naawe nkusabira omwezi gwa October bwati wayogera mukama. Ndaba ng'atalaba naye amaaso go gagenda kugguka. Ogenda kulaba obuwanguzi era nze ndaba obuwanguzi bujja gy'oli. My brother, my sister, don't fear, go for that interview. Genda obande bagenda kuwa omulimu. Haleluya. Ogenda kuyimira mu byawandiikibwa bya Katonda. Kati abooluganda Bayibuli egamba Yokaana bwajjula Omwoyo Omutukuvu. Mukama atandise omulage amugambe bw'ati. Eddoboozi yamugamba I am the Alpha and the Omega. Haleluya. Nze lubereberye era nze nkomerero. Obadde okimanyi Katonda ye lubereberye era ye nkomerero. Yatandika era yaggalawo. Aba bakulimbalimba nti basobola okulemesa abaana bo, basobola okulemesa obugagga bo, balimba. Katonda ali wamu naawe. Gamba nti Mukama ali wamu nange. Haleluya. Katonda bw'atandika ekintu akikola atya? Akimaliriza. Mukama bw'atandika olugendo alumaliriza. Mukama yatandika naawe, akyali wamu naawe. Haleluya. Olaba yakuyamba luli ne kakati akyasobola okuyamba. Atugambe I am the Alpha, I am the Omega. You are Alpha and Omega, ye mutandisi era ye nkomerero. Haleluya. Kati bana abakulimbalimba ogenda kulemererwa, tayina gyalaga, agenda kufa, tebajja kufumbirwa, tajja kuyita. Buli kandidati yenna ndaba wanike emikono gyo. Omwana wa P7 ndagula mu linnya lya Yesu ogenda kukola first grade. Omwana wa senior 4 ndagira mu linnya lya Yesu ogenda kukola first grade. Mabali mu senior 6 buli mwana ali ku tertiary institution and university. In the name of Jesus, oyo yakutandisa mu ssomero agenda kumaliza ng'ofuna first class degree. Gamba nti oyo yenze. Haleluya. Oyo yatandika passport ng'ogifuna yagenda okuwa ennyonyi ne visa. Gamba nti oyo yenze. Oyo yatandika obufumbo bwo ye Alpha ye Omega. Obufumbo bwo mukama yabutandika. Abo bamalaya babuyingira babufuluma mu linnya lya Yesu. Ekyasiba obufumbo bwo mukama abusumulula. Buli ekibadde kyekutte mu makaago mukama akisumulula kubanga yatandika era yenkomerero. Therefore my brother, my sister, weekwase Katonda. Mukama tagenda kulekerera. Mukama ayagala bamuwagala n'abanyikira okumunoonya bamukola batya? Bamulaba. Now let me tell you about somebody in the spirit. Yokaana bw'abadde mu mwoyo ayina obubaka bw'aleese. Bwe nabadde nga nsaba
mukama nampa obubaka era nabalenga mbaba TV mukama pado obubaka bwa Uganda mukama pado obubaka bwa East Africa amu muangueko maango kunkwata era nyingire studio nze nanga ntonya mafuta ngenda babu ya mukama bwambade gamba yangu yako haleluya katino zuku sabade yebase mugambe ayangwe ngena kusunulula kino mukama champade you know I love God. I come from Kabale Bugonzi mwe namumanyi nzaliba ya mugenzi Kalungi Joseph wali nalonge Kabale Bugonzi yali kati nze bino byenjogera nze kabuyenga bwe nemanyi sali sobode kubyogera mbyogera under the power spirit obadde okimanyi nawe omwoyo omutukuvu agenda kukozesa agenda kuingira zibata kusubira haleluya omwoyo omutukuvu anakwambala abata kumanyi bagenda kukumanya kati gwali omumanyi naye omwoyo wa mukama yanyanjude omwezi guno mukama agenda kwanjula omwezi guno waliwo omukyala ndaba waliwo musajja ndaba mukama agenda kwanjula omwezi gw'okutoba gamba nti oyo yenze omwezi guno waliwo business waliwo essomero waliwo company mukama agenda okwanjula gamba nti oyo yenze silwa amaanyi silwa buyinza but by the spirit of God naye omwoyo wa Katonda uliriza chapter 3 hallelujah and I know I'll be done by chapter 3 chapter 3 is very amazing esule yokusatu onyolwa omusanvu mwabaka twegatako eno bagira Holy Spirit moment ayimide maso go musumba Grace Kabuye avantebe nsomekaza my people worship center in Entebbe lunyo olinya motoka zentebe novira mu kumeme stage nobagamba ngenda ku my people tubenda ne counseling ku lwokuna sawa nya paka munana ne ku lwokutano olulaba musumba live kati ato lwokubiri mwabagala okunda batusobeko fena nsabira kayabwe tuinayo prayer altar prayer mountain prayer garden abantu bakunganira ine tusuwa mu kirocho na ngatusaba oja kwango tugadako esimu ezola ba ku screen mwena mukebereza simu ez simu osobola okube sawe eno bagita hotline ya ez prayer line obera okuba ne tubedanga tukusabira abange ebikola mukama afi bazewe kati sura yo kusatiza bela mezi I am happy abaluganda mukama agenda kuonya mukama agenda kukolera ngenda kusabira haleluya ngenda kusabira nze ndabya abalwadde nga bawonyezebwa ndabya abalima nga batambula ndabya abalemerwa mukama nga abayambye ndabya abali abapakasi nganze yali omupakasi webusi mukama nga ayimusizza omutindo munate okulaba mukyala wange olwalero era gwe gamba eyebase zuku kamusumba kabya agenda tulaga street ati we queen ngenda balaga ku queen wange agenda babuzaako olwalero haleluya yeye amanyi obulamu bwange gye badde butambulya naye mukama natuyamba nawe mukama agenda kuyamba gamba nti oyo yenze mpuli omusaala oguluddewo oh my god mpuli omusaala oguluddewo mulinnya lya Yesu eno wiki omusaala gwo gugenda ku account oya waliwo esimu gy'obadde olindirira mukama agenda waliwo esimu ejja eyekyamalo waliwo esimu ey'omukisa waliwo emmesage ejja gy'oli haleluya silwa amaanyi silwa buyinza olw'omwoyo wa Katonda ekyo tokyerabiranga abalugana no man can glory by himself we only glory in the power of the Holy Spirit esula ya kusatu nyilwa musamba agamba bwati mwena muulirize eri malaika we kalinsa we Philadelphia wandika kati abulukana bine ebigambo yokana abiwandika ali mu mwoyo eri malaika kitegeza bwekiti buli muntu yenna oyina malaika wo eri malaika ewe kalinsa ye Philadelphia wandika ng'ogamba bwati bwati bwayogera mukama these things says he who is holy. Bwati bwayogera mukama omutukuvu era owa mazima. Abooluganda Katonda mutukuvu era wa mazima. Bwati bwayogera mukama omutukuvu era owa mazima. Mwenna abanda bamuddemu ebigambo bino nti bwati bwayogera mukama omutukuvu era owa mazima. Ekivunulwa nti Katonda talimba. Katonda talimba. Mukama mutukuvu mukama wa mazima bino byengendo kugamba sibya bufusa sibya bufuzi sibya tebisosola abooluganda Katonda tasosola mu bantu Katonda tasosola mu mawanga abawanvu abaagala abampi abaagala abanene abaagala abatona abaagala bino byengendo kugamba nti bwati bwayogera mukama omutukuvu era owa mazima kyemanyi ku Katonda wa mazima kyemanyi ku Katonda mutukuvu ate mutuukirivu era abaagala okulaba omukono gwa mukama tambulya mu butuukirivu tambulya mu butukuvu ogenda kulaba Katonda fe mu my people tulabye Katonda
Mukama afazwe tuine somero nabagamba tuine somero lye kayabwe mujje mwe namuleta abana musomero lya abalokole abana abagenda okusoma fati tuna DSTV kubanga nze sinza kuba abana DSTV musomero ate bagenda kusoma DSTV yabayachi febete tubikola abana bazze kusoma bakoma waka nga bayina skills bayize mubale kayabwe nengala bategeza bwendi olo tulabye ku Katonda eyatugamba tutambulye mu butukuvu ne mu butuukirivu aneraganga bwali Katonda w'amaanyi kati Bayibuli egamba bwati bwayogera Mukama omutukuvu era w'amazima aine ekisumuzo kya Dawudi bwaggulawo tewali aggalawo era bwaggalawo haleluya my gosh andara baba Katonda bwaggulawo tewali aggalawo ndabanga bakuyiganya naye yamaze dda okuggulawo kankubulire ekyo Mukama bw'amaze okukikola tewali asobola kukikyusa. Mpulira amafuta agogera gy'oli. Mukama ayogedde nange nkutegeeze. Bwaggulawo tewabaggalawo. Ate bwaggalawo tewabaggalawo. Haleluya. Manya emirimu gyo. Era I know your works. Manya emirimu gyo. Laba ntaddewo olujjo oluggule mu maaso go. Tewali muntu asobola kuluggalawo. My God. Hayayayaya. Tutandika okubuulira kati. Bino ebigambo bye njogera abyogera mutukuvu era wa mazima agambye bwati haleluya amanye emirimu gyo Mukama atugambye yaine ekisumuluzo kya Dawudi bwaggulawo tewabaggalawo musajja gwe Mukama olujja lugudde mu dese mu Oktoba ono by December you give a testimony buli mukazi omugumba akwate ku lubuto lwe olubuto lwe Mukama alugule saa weno ate bwaggulawo tewabaggalawo kiriza Mukama agenda kikola obadde oyagala mwana mu makaga mwe mulinya lya Yesu I release a key to your wombo. I release a key to your class now. Abasawo bakwade barua bagala kulongosa naye nze njogeranga nabbi wa Mukama togenda kulongosebwa otolo okuonyezebwa gama nti mponyezebwa otolo okuonyezebwa gama mponyezebwa buli mulwadde ina kwate wakuluma mulinya lya Mukama fe Yesu Katonda gwe mperezo wa amani wangamba ndisabira baro ne bawonyezebwa mukyala gwe wonyezebwa musajja gwe wonyezebwa mukazi gumbo zala ayagala business capital Mukama muleta agenda mumbaga embaga yegenda kubera successful ayagala kulinya nyonyi wanika passport yesawe eno msumula mafuta ga mawanga Katonda yantambuza mawanga amawanga gensiyo naga singa ogantambuza naga ga mafuta nga sumulula kubanga ogambi bogulawo tewabagalawo haleluya my brother let me tell you Mukama wakwagala tewali asobola kuchawa obadde okimanyi you are the best of the Lord. Gama nze Mukama gwayagala. Haleluya. Kankubulye bwaggulawo tewabakola atya. Mpulyanga Mukama agamba ono kitoba wuwo. Mukama akugulidde oluggi. Olwati sente. Ogenda kubala money. Ogenda kufuna amataka. Omaze okuwonyezebwa. Ezo empeko zimize ekimala. Mu linnya lya Yesu togenda kudamukumira mpeke. Kubanga Mukama makunya genda bakebere. Haleluya oyo arusa wonya obasimanyi lwaki mpuli abantu abalina arusaze zikuleta n'okusesema buli kaseera mulinya lya Mukama Yesu nangirira arusaze okuvaako esaawa eno haleluya ani ayina omusajja nga bakwogerera tamusaana oba takusaana alekeyo Bayibuli egamba bwaggulawo tewabakola atya tewabaggalawo Mukama amaze oddugula kati nkwate ebisumuliza esaawa eno nze gulawo emikisa gyo Oktoba mulinya lya Mukama gamba nti jiguka nzigulawo emikisa gyo mulinya lya Mukama fe Yesu ebade byesibye ebisumuluka mulinya lya Mukama Yesu Mukama atuwadde ekisomolozo ndagula feva ku bulamu obwo ndagula isa ku bulamu obwo nsumula sente ku bulamu obwo buli ekibade kyagana kankubulye ebyali makitaawo ogenda bikola ebyali mamama obadde ogenda bikola togenda kuddamu kusuzibwa obadde mupangisa nawe ingira mu nyumba eyiyo haleluya obadde okolera government I declare a better retirement gama ntoyo yenze kubanga togenda kufira ku ogwo mulimu haleluya wetaga Katonda kusumule ekikisa I want to release a blessing a super blessing upon your life Bible egamba bwaggulawo tewaba aggalawo ate bwaggalawo tewaba akola atya kiki Mukama kyaggaddewo aggaddewo ebisirani ku balamu obwo gama nti bye bye ebisirani aggaddewo endwadde mu linnya lya Yesu aggaddewo okulemererwa aggaddewo rejection ndaba kampuni gye baagala okuggalawo haleluya kankubulya eyo kampuni ya Mukama ndagulanga nabbi wa Mukama Mukama yamala okufuka kamafuta tewali agenda kulemesa buli abadde ayagala okulemesebwa mu linnya lya Mukama afe Yesu ngaana okulemesebwa
ngano kulemesebwa ogena kuwangula bagulawo tewabagalawo bagalawo tewabagulawo mukama mazo kugulira urugenze gama ntingenze. Hallelujah. Therefore, I want to bless you in the name of Jesus. Buli kibade kyeggadde kigguse. Buli kibade kyesibye kisumulukuse. Buli kibade kyekutte emikisa gitadde. By the power of the Holy Spirit. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Njaya kubebaza. Okwela amunafe. Mu morning service eno nakulwa leero. The power of revelation. Weta gokubikuliwa. Munse yomoyo. Kangubulye tugwa mumanyi. Leero natambuline mukyala wange. Queen, tuweita queen wa computer king, inagine mwita queen, techili mustani ndoweza, kubanga mafumbo, mwino kuteka mwaka jenja mwufumbo wa mwe, ila, ngena kumita nukina kusabuko fena, queen kajie, ababuzeko. Hallelujah, mwaka mafazwe, pweba za katondo, nakuru wali unatambudene mchala wange, mchala nkansabubu ze, kunsiyo na. Mwaka mafazwe, tuwa agala nyotu wa kumai people, lunyo. Tui abantu bonna bonna okujja okutujoininga mu programu eno Holy Spirit Moment. Tukiriza mu Katonda ne mu Mwoyo Omutukuvu. Ekyakye yaffe okulibwa Omwoyo Omutukuvu abasigadde ne tugoberera. Bw'okyaza Omwoyo Omutukuvu oba bw'atuula mu ggwe, atandika okulaba ebintu ebitasoboka nti bisoboka. Asobola okukozesa ebintu by'obadde tosuubira nti asobola. N'obisobola. Obulamu bwe obukyuka tebusobola kusigala kye kimu. Kye nsaba buli muntu ali eyo atulaba yenna oba atuwulira. Kwe kusenza oyo asobola buli kimu. Fe twamusenza ky'ovola wano olwaleero tutuuse wano. Singa si ye tetwandibaddewo. Singa si ye olwo sandibadde wano oba omwami wange okubeera wano. Naye olw'okuba nti twakkiriza n'akolera mu ffe era n'abeera mu ffe ky'ovola batuyimirira wano ng'era tumuweereza. Abantu bawuli amannya ago. Amannya gange mpitibwa Rita Vicky Kabuye. Mukyala mufumbo ng'omwami wange ye Grace Kabuye. My God. So one prayer for you today. Abuganda bino byonna byetukola twagala mukama tume eri kankulye obulambo tebusobola kukyuka nga tolokose ebintu byonna bitandika na kulokoka kati abagala okulokoka wanika emikolo gyosabe naawe gamba nti ayi Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo nzikiriza n'omutima gwange njatula n'akamwa kange gamba ndokose gamba ndokose ayi Yesu ndi mwana w'okuva leero amina webale kulokoka mwe n'abalokose nonye kanisa kuliranye naye mwina mutune kwa nsiku screen awali we simu esimu ezo mberenga muzukubako tugenda kwanga tubasabira live abagala kuba amasime sawe eno naye osobola kuba ye chiwewa aba mtu mwina kanisa temusobola kuba chiwewayo osobola kuba te chiwewa yesa nsabira chiwewa buli mtu agenda okusiga ensigo kiteko ko ku TV wonawo kamukama agenda kuwa mukisa kubanga programs zino ziba zeta gasende tubasabira mwe nabagenda okuwayo tubasabira mwe nabagenda okutambula mukama bongso gwa manyi mwenyeso tusabye kusimwa ko kuliko mobile money agalo tusigame ensigo yona mu buwereza buno obo kusabira mulimo gwa mukama afe Yesu osobola kwa yechiwe abuluganda sinza kwera bya tuina crusade mega crusade echawa gonya tugenange nakuzo mwezi 18 echawa gonya omwezi guno chawa gonya mwetegeke tuina ne counseling buli wa kuna Noro kutano esawa nya mpaka sawa munana pine sumereka yabwe amusobola kujayo kati abagala kula musuma Grace mujje mu counseling kati mwabave lye mpige walala olunaku lwambwa mbera kayabwe kulwo kubiri kayabwe waliyo prayer altar ne prayer mountain a prayer garden ate overnight nebayo mukama abongso gwa man. Hallelujah, we love you so much guys. Let's pray right now. Buli mulwadde enakwate wakuluma buli aine mpapula zokuzikwate buli agala ekyamagero buli agala omukisa TV sawen gole mikono gyetuli nsumula omukisa gwa Katonda ogugagawaza era ogukulakulanya ogenda mu ggulu ndagira obulokozi mu nyumba yammwe buli ekibadde kikwasibye endwadde ziwonyezebwa abalina amaka agatawaana tusumudde omukisa mu maka gammwe tusumudde omukisa gwa Katonda eno October is going to be a month of prosperity of fruitfulness and increase. Mukama basumulule, mukama bakole, bagulawo tobagalawo. Bagenda kubuza bakole otyo genda bagamba, kino kyene mukama yakikoze. Bye bye. God bless you. See you next week. You unravel me with a melody. Tosobola kwerwanira katolina manyi ga moyo mutukuvu. Katonda afuka amafuta ku bantu. Tolwalemererwa oyo yagamba nti walemererwa alimba mukama mazo tugamba nti not by might
not by power, but by my spirit, say the Lord. Surround me with soul. Holy Spirit moment, and I'm going to be with you all the time together, early every Sunday. Chigambo chuchiva chidamu